Kale tusinzira Kampala Uganda wali olugambo olufulumye olwetaayita olwo n'omwana muwala short girl chosen Becky. Chosen Becky ono mbu aba Daheas baamugobye oba baamugoba baamugoba ensonga ezinawulidde eziri eyo okusinziira kuva mu nkambi ya Lutalo nti omukulu omukyalo ono baamugobye omukyala Chosen Becky bankuza itimeka ng'ensonga emugobya mbu takola ssente ebbanga lye bamaze naye music we tatambula bulungi zemuyita gigs oba concert takyazifuna kuyimbako tekyali bamubookinga ali awo bintu babitegeera ate nga bo bateekamu ssente okumupromotinga naye ekintu kigaanye munange nalaba okusalawo wekubeera okusalawo within excitement wekuli okuzibu omukyalo ono yagira mikono gya Victor Kamenyo era yomu ku bakyala basobola okukola concert wano nga alina oluyimba lumu bankuza ne lutunda nnyo nga bw'okiwulira n'alufunamu yali akayimba akaseera katini nnyo n'asalawo n'ayabulira Victor Kamenyo ne Nick Products nga tebikyamukolera oluvannyuma lw'okubanga Lutalo mbu yali amusiimye n'amwagala n'agamba kamutwale mu Hairs n'amuteeka eyo watuuka mu Hairs bamukwasa maneja kijjamu naye okuva Chosen Becky lwagenda mu Hairs music yagala otambula saagala malimbi music we awo yakona era teyaddamu kuwulikika up to date owulira linnya just Chosen Becky n'awimba butatambula naye nga yembeera gyali mu bwato so agali mu nkubo gali nti bandibanga aba Daheas bamuyambuludde esawo ono bandibanga bagenda muta tetumanyi wa bagenda kudda eri muniki gyandize baaleetayo dda omuyimbi omulala amanyikiddwa nga Lydia Bless ye muyimbi alyo webateeka mu kifo kya Chosen Becky so bintu si byangu kizibu nnyo omuyimbi okuva maneja abadde amukwatiridde oba yamutandika n'odda mikono emyanoza ati onowangalayo kati onsaside fresh kid yabadde mikono gya Francis yuyo kati yageze mu gyaba Eddie simanyi oba ekitwa nakikuba then at the same time bwe bityo si byangu n'abayimbala bangi nnyo abadde nga mu nkambi ez'enjawulo bwe bashiftinga ogenda okulaba ng'ebintu tebitambula fiiti mana Mary Button omwamala wa mikono gya Derek mulundi mu empire bwe yavaayo engwaye n'etandikira ate yadde engulu fiye mwamala bangaavi wa Katsi eyo neti yatu yasimatuka mpaka alwada neyetunda kati sinamuzao kati awumbira mubumbira mtereze kati ogenda tuna tulambotinga na bagamba ati music industry yatuka ba managers bano abantu ababalaba people who watch music fa ba fan abanyumira music abantu bamanyi nti kati omimbi ta standing akululwe omimbi a standing ali ke bikonge osanga omimbi omu nga bona bebe kule juu atugame na ba managers mukaga abakwasaganya mirimu gye bakleba Sony bonus manya yono omimbi yani Ronnie Mutabazi another many badukanya team yo yani kati abayimbi abantu bakimanyi nti omimbi wayimirira nti shiba waali nti ye ojja kusangawo budiru ojja kusangawo alanichiwa ojja kusangawo jefu ni timu endala nti ewa ewa omimbi kyomulala okutumanyi karo kasita wayimirira ojja kusangawo joram ni timu y'abaana bamwetolodde they are like 5 abadukanya brand omimbi oyo okitegeera so bintu si byangu kati ono katulabe gye binaggwere bibye naye nga n'abantu balaba kati buluova mikono gya manager people get to know kyo manager abadde akwimirizaawo abantu manyo omugaso gwa manager zikubayimbi abantu bayise ne mikazi batekamu omimbi nga olaba space den yali yagwa nga music aganye roger okuvali yamufuna atadde musene n'obudde na buli kimu space nafuka brand okitegeera so si byangu bwe bityo nze waso emma lisa kuigana lifestyle.